pakire moto kabulu wezite zibade ko mulabonga abantu bali kukuba sibuleka za nyirizono olusigirire moto kalukulemedwa mu kabanga lya police obedda eyerule kubo Mokotoka imitala Maria wasangidwe emotoka za polisi biri ezibongedde okutuka mu kyalo. Gibadde miranga n'okwazirana obulamu gwa bita mukutuziwa ku kijje ekyajja gyawe azala kitere Peter Kasusi Njegula era nga n'omu ku bakazi azirise ngalabe ku mulamu gwa bitama. Embaga yasibula maama! Banange embaga yasibula banange mpate gyankoze! Zibadde zibira ssaawa nnya okusaba okw'okusibula bitama ne kutandika nga basookedde mu kulambula obuzaale bwe n'abaana abaalebisi obusomeddwa kansala Cyrus Kasato. Ono era asimira obubaka bwa bukedde famire kuba bitama yakolerako mu kitongole kyaffe olw'emizannyo gyabwe okulagibwa ku Bukedde TV. Bawulire ekya Vision Group nga mwe muli ne Bukedde TV batuuse okusaasira kwabwe eri famire y'omwami Njegula Peter Kasusi olw'okuviibwako omwana waabwe. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Padde yakolerako mu kitongole kyaffe Echa Bukedde TV, mukazanyo kamalula famire. Wano abogezi basibye Bukedde famire olwengeri yasusuwa za mensonga za bitama. Okuva lwe yafukuluka lwaziikidde olwaleero. Olw'okuba bannayuganda mawulire gano agakwana ku kufa kwa mutabani waabwe. Tebasobola okufuna ekifaananyi ekituufu n'okutuuka okusalawo nga okuzika bitama kwetabye ku bannabyabufuzi okuli yali ssekaggala w'FDC kyaleka Dr. Kizza Besigye, Lord Mayor Erias Lukwago, abaka ba Paalamenti, bannakatemba, abayimbi bangi, abasimye emirimu mitama gyakoledde eggwanga lye. Bakira buli munnabyabufuzi atuukira mu nduulu ey'olekereke n'emizira. Gwe basinze okusanyukira ye muyimbi wa Kadonka Mathias Walukagga ng'ono waliwo nabbi yamulagudde nti yaddako okufa. Okusabira bitama kukulemeddwamu abasumba okuli Pastor Wilson Bugembe ne Bishop David Kiganda abasibye abantu okukata Katonda kubanga bitama afiiridde mu bulokole. Kiganda ayogedde ku bitama ng'omusajja omutabaganya era nga yamutuukirirako ng'obulwadde bumuluma n'amusaba ku ssente ng'amuyita Katemba. Antegeeza nti mulwadde yali yeetaagayo ku buyambi nze n'emitwala nga bya lusaago nga nti Pastor weereza bwe kati ndi mulwadde weereza mukaweereza ku mobile money naye obituweera bize nensooka ntwala obudde nga nduuzi bapada asaago basi mulwadde. Bugemba ategeeza abakungubazi ng'omugenzi bitama bwe yamufiira mu ngalo. Agamba dduka nnyo bamukubye empiso wano naye reactinze kati metudduka munda mu ddwaliro dokita naawunga ata waliwo omulwadde omulala naye owa kansa ate naye ne tweraliikirira atakutuka. Bano ebadde baddukanya mulala famire okuli Nicholas Mpiru amanyiddwa nga Messi Bontini Namutu Malanguzi boogedde ku munnaabwe ng'abalekedde eddibwa eddene mu famire yaabwe. Wabadde mpagi Luwaga wa Malula famire. Padde Bitama abadde n'emikwano abadde muntu w'abantu. Waliwo omusajja Sharifu Nambali Kigongo eyeeyamye okulabirira muleko wa bitama ng'asibibwa mwongereko n'erinnya erya Nambali kuba kati amututte. Amataago omwezi guno mugamba ne waliwo entudde simanyi maama gy'abeera naye maama mujja kufuna ennamba yange twogerezeganye okuva mu lwaleero. Bitama afiiridde ku myaka 64 nga alisiya abaana bana ng'abooluganda lwe basibye abakyala abalala balina abaana okubatwala lwe babalabirire. Omusika wa Samu Tama Richard Sali yeebazizza Njegula olw'okubazaala era ayogedde ku ngeri gye baakulamu ne bitama. Ku kya Padde, Padde abadde musajja. Ekituulu omuntu omusajja asibye ebintu by'alina wabula mirungi emeka gy'ogwa ate n'ositukka. Ebyo nga bigenda mu maaso waliwo abakufudde omugano okusolooza ensimbi ku bakungubazi nti zibaleza kusimisa ntaana ekireseewo okusika omuguwa. Nga ziwera ssaawa 8:00 omulamu gwa bitama gusitudde okutwalibwa e Magombe wakati munazisibwa omuntu akwatiridde. Abantu bawaliziddwa okulinnya emiti y'okulaba ekigenda maaso mu kuziika. Ntana avuuka bakoledde efujjo mbadde n'okusikasikanya abakazi wakati mu kuyimba ennyimba ezitakwataganira poliisi ez'okubakakanya n'eremererwa. Oh!
pa magombe abakungu bazibatukide ku mere eranga bareka isanyo ngabuli omwe yagalo kufuna ku sowani wana mukubafuka bajigude mwe bajirwanira wakati mukoyogirira bisongo vo batusa abo ne kino be Joseph bakusakide guli eno rwabukede TV Kwa hivyo ni kwa soko na kwa hivyo